zitambulira awoka avawo mpitewo ebiseera ebyennaku enkulu bye tugendamu oba bye tulimu ate n'embeera eya COVID-19 okulwanyisa ekirwadde ekyo COVID-19 ekyalumba enseena. Olunaku olwaleero ndi n'omwogezi w'amagye g'eggwanga Brigadier General Flavia Byekwaso gwe tugenda okubanga tutambula naye ku nsonga ezitambulira awo nga bwe nkunnyonnyodde olunaku olwaleero. Afande sooka obuze ku balabi baffe. Bannange abalabi ba BBS Telefayina balamusizza nnyo, mwebala okubeerayo, Mukama bampeera omukisa. Mukama bampeera omukisa era abeekuumye naddala abeekuumye ekirwadde ekya COVID-19 tubeebaza ate nga tukubiriza n'abo abatannaba kukitwala ng'ensonga bakitwale ng'ensonga kubanga buli bulamu bwonna buli bwa muntu buli omu tumwetaaga. Afande, nze omu ku bantu abaali abasanyufu ennyo bwe nafuna amawulire nti ogunnomoddwako ekifo ekyo ky'olimu olunaku olwaleero kubanga nzize nkugoberera kuva lwe nayingira amawulire nzijja gw'omu ku bantu be nalinga ngoberera ennyengeri gye bakwatamu ensonga zaabwe era bwe bakuwa ekifo ekyo ne ngamba bannange abasajja balaba baamunokoddeyo batya baleese omuntu omutuufu. Weewaawo weebale kusimba. Amin. Njagala tutandikire waafande, tugenda mu nnaku nkulu, biseera bino eby'ennaku enkulu bibaamu okutambula kungi. Kati bwe tulabye okusoomoozebwa nti abantu bagenda kuva mu bitundu ebimu okugenda mu bitundu ebirala, naye ate okusinziira ku biriwo biraga nti ekirwadde eki COVID-19 kyeyongera, abalwadde bangi, abafa beeyongedde obungi, ate abantu bagenda kuba nga batambula. Kati ebiseera bino eby'ennaku enkulu ate nga tulaba nti mubadde basaale ng'amagye wakati mu lutalo luno olw'okulwanyisa ensaasaana y'ekirwadde ki COVID-19 we twagala okufunira eddoboozi lyammwe ng'amagye mu mbeera eno ey'ennaku enkulu vis-a-vis COVID-19 olutalo olwo kigenda kubeera kitya? Mwami Katumba, nzikiriza nsooka okwebaza BBS n'ekitongole kyonna okutwaliramu ekyamawulire ekya Ssaabasajja okukola omulimu omunene ennyo nga okulwanyisa COVID-19 nga beegatta ku mukulembeze w'eggwanga ne National Task Force gye baateekawo olw'okuziyiza kusaasaana kw'ekirwadde kino. Omulimu gubadde gwa ttendo, omukulembeze yakola nnyo, Ssaabasajja yakoze nnyo, Obwakabaka bwa Buganda bukoze nnyo, byonna tubyebaza. Naye ate we tutuuse tutandise okulaba ng'ate olutalo oba tulinga abaagala okutandika ate oduluuzinga olutalo olw'okuva ku bantu baffe nti bakendeezezza okufaayo, tukiraba lunye nti abantu batambula nga tebafuddeeyo mask, babakubiriza bukubiriza. Leero mbadde mpuliriza programu, ndowooza abadde mamba wa Parliament, gwe eddoboozi nninga litegedde naye ate sijja ddyogera nnyo kubanga sirikakasizza bulungi, naye nga avumirira ng'era mwennyamivu ekyokugamba nti batandise okuba abantu olw'obutayambala mask. Kati ye nga alaba agamba kisoboka kitya lwaki bakuba abantu abatayambadde mask, bw'abadde akyogera bw'atyo. Kivudde ku bantu okulaba nti abantu bakikoze eki, bannange abantu beerabidde. Kaakati ekibuzo nga bubuuziza nti naye kaakati tuli tutya tugenda mu nnaku nkulu, kigenda kolebwa kitya kubanga amagye gabadde mu lutalo luno ku mwanjo? Njagala kino okukiddamu bwetyo nti yes, tugenda mu nnaku enkulu fenna, kyatandise dda otweraliikiriza kubanga kiraga nga obulwadde bubadde bukyali nnyo mu bitundu bino eby'ebibuga oba urban centers. Ate nga tukimanyi nti ebiseera ebisinga abantu abasinga beewulumula nga bagenda mu kyalo okulirayo ennaku enkulu. Kaakati ffe ng'amagye, of course, enkola yaffe egoberera ebiragiro omukulembeze w'eggwanga by'aba ataddewo ate naye ng'asinziira ku kulungamizibwa okwa National Task Force. Kye nsuubira nti singa National Task Force eneba etugayidinze oba ng'etulungamizza awamu n'omukulembeze w'eggwanga, tunaakola ekyo kye banaaba bagambye. Naye kye njagala okugamba nze nga omunnamagye oba nga ffe abamagye abakitunuulira mu security perspective, ndowooza ku budde buno nga omukulembeze tanna pronouncing himself oba tannabaako kyayogera oba nga National Task Force tennatuwa
kya kugoberera nandiyagadde okukubiriza abantu n'okubajjukiza nti COVID wali COVID abantu bafa. Nze kamwaka ogera yankwata naye twatuuka ku level tutuuse ku level mpulira abasawo sisobola gyogera ku nyone mpulira abasawo bagiyita level 4 communities mwali tosobola na kumanya tebakyasobola na kumanya ani ya sizani nze obulwadde bwankwata naye saamanya na bujjawa nabugamba oba nabusanga mu town mwentambulira oba bwansanga mu ofiisi oba nyina we nakwata nga seegendereza so yeyo level kwetuli nti obulwadde bungi nnyo obulwadde butambula naye nga tetukyasobola nakumanya luli babadde batugamba nti buli omu muzingeeko buli omu gwe yabadde ne kati here is the situation nga tosobola nakumanya ani gwe wasisinkanye obulwadde buno wabasanzeewa n'olwekyo kwe kukubiriza bannayuganda nti obulwadde webuli buli mu communities busaasaanye ate tuyina abantu amu olw'okuba ndowooza bwatandikiramu stigmatization yali y'amaanyi nga bwakatandika kati owulya n'abafa ne bagamba nti affe naliko mu kuziika okumu kw'omuntu omukulu ennyo naye nga famiry egamba nti tekisoboka fe owaffe teyafudde bulwadde buno kijja kitya nti ffe mu nyumba tuli balamu kino nakyo banaye njagala okigamba bannayuganda nti yes oyinza okubeera mu nyumba n'obeera mulwadde ate abala ne batafuna bulwadde so tekitegeeza nti gwe bobeera nga olwadde ate gwe gamba nti oli si bwafudde olw'okubanga mu nyumba gwasigadde nga tolwadde ekyamazima afande bwe nabadde ntunuulira wetutuuse omutendera gwetutuuseeko ku COVID-19 mu Uganda tutuuse ku mutendera baguyita waliwo ekigambo arnaute nti ogwo ate nga arnaute eno etuuse ku haya arnaute enetegeeza nti omuntu asobola okuba naye ekirwadde n'asiiga naye nga tanaba nakulaga simputomu yonna n'aba nga asobola okusiiga abantu abalala bagenda okulaba nti gundi alina obubonero ngala okulaga symptoms ng'amaze okubaako abalala baasiiga omutendera ogwo gubadde tegunaba kutuuka wano gubadde eri kyevulaba nti kesi ezaali nyingi nnyo mu mawanga ga bulaaya mu kusooka nti eno omuntu amala kulaba kufuna bubonero obwo n'alyoka atandika okukola transmission okuva ku ye okugenda ku muntu omulala kati tutuuse ku mutendera guno gwa haya arnaute osobola okusiiga naye nga tonaba kulaga bubonero bwonna era w'olabira nti obuzibu tuyina bw'amaanyi kubanga ate ndowooza ate newaffe mu nsi zaffe olwa conditions zaffe bantu bangi nnyo abafunye obulwadde buno ne balwawo okulagira ddala omuntu najjanjaba naye nga talazeeko kabonero konna oli nakugamba nti sifuna bubonero naye somehow nalowooza ne bankebera naye bwe bankebera nenesanga ndi mulwadde naye sibeera nko wansi siwulira nko nti ndi mulwadde sifuna nko byebagambye so ekyo nakyo ye pointi endala gyetungaera bwogireese nti abantu beetaaga okumanya n'okujjukizibwa era nga tuzzeeyo nga mu nnaku enkulu zino ku bantu bano abatambula bwe bati kikyetwandika bubaka ki bwe twandibawadde awakulu nyaawo nze kye ndowooza nti singa kisoboka twandisabye abantu ne batagenda mu byalo olw'ensonga nti mu byalo yewali abantu baffe bamaama abakuzeemu yewali bajjajja abakaddiye perhaps yewali endyembi kangambe bwe ntyo yewali mu byalo yewali wajja okunoonya enniimu nga togiraba wajja okunoonya ekinzaali ekiganda nga tokiraba wajja okunoonya entangawuzi nga togiraba n'olwekyo kyandibadde kya buvunaanyizibwa singa abantu bakyereseza ekyokugenda mu kyalo kubanga era nali mpuliriza omukyalo omu ebulaaya eyo ngaayogera omanyi nabo Christmas ate bo buli omu atera kubeera yeka naye Christmas bwe budde abantu lwe bakuŋŋaana nabo lwe bakuŋŋaana nga families kubanga ate bo tebalinga eno nti extended families buli omu abeera yeka ebiseera ebisinga naye Christmas bwe budde bwe basinga naye baabadde bagamba nti Christmas eno okusomozebwa ku bayina kwe kubanga batya oli agamba nti lwaki jjajja wange mutwalira ŋŋenda mutwalira obulwadde kyekibaluma kati kyekibabobya omutwe tucelebratinga tutya Christmas nga tetuli wamu ffenna ttaka eno tunaagirya tutya
kubanga bo balina eyo tradition eyo kulya taki zibalira wa munga families kuba tebatera kubera wamu naye ko bafuna chance eyo naye kati kibabubeza ddala mu 20 this time around tugenda kikola tutya okay. Kubanga bonna balaba nti amazima ekyobuvunaanyizibwa kyandibadde nti butatambula kubanga okay. Toyagala kutwalira jjajawo emyaka ekinaana ngate tukimanyi ffenna nti ab'emyaka ekinaana oba emyaka emikadde egyo gifuna mangu obulwadde buno ekyokubiri lwaki abantu lwaki tebandigenze nabadde ensoma kyabadde ku WhatsApp nga bagamba there is what they call simanyi kye kitegeeza nti naye ekwata nnyo mu maggo g'abantu abalina sukaali abakuze yes. Sukaali mungi nnyo nnyo nnyo. One of abulwadde mu Uganda olwaleero obuliwo sukaali. Naye n'ekyo nakyo tukimanyi nti mukyalo abantu balwawo okwekebeza oba n'obuteekebezaako ddala. N'olwekyo buli lw'otambula n'ova eno n'ogenda eri tomanyi condition ya jjajja oba eya maama n'omulala yenna mu mbeera eyo gye tugambye ey'obulwadde obwo bwa sukaali oba n'obulwadde obulala obubabeeramu. N'olwekyo tukubiriza abantu oba nze nandibakubiriza nti baleme kugenda. Afande, egundi ya kafye gena kusigala munnaku enkulu. Kale katugambe ne wano mu kibuga oba mu bibuga. Kuba tulaba nti waliwo essaawa wezituuka ne baga okusinziira ku ntereeza ebadde uje tubadde tutambuliramu. Kati abantu beebuuza, temugenda kukendeezaamu kukutagululamu ko mu biseera ebyennaku enkulu. Ate nga twagala kuziyiza, nze ndowooza ate nga twandiyagadde okukendeeza ne kukutambula? Hey, nze mukulu wange mbadde ndowooza oba bandigisiza bandi n'essaawa zo bandizikendeezezzaako kubanga nze ndowooza ekyo kyandituyambye omukadde ako kyandituyambye kubanga olunaku olumu luno luleke ng'abantu balwadde kubanga tukimanyi amalwaliro tegakyasobola gajjudde gavumenti okutwaliza awamu etendewaliddwa kubanga demand ereeteddwa covid nene nnyo ekutte ku bintu ebirala byonna bingi naye n'endwadde endala naye zaba zikyatutta zikyali nnyingi nawulidde bagamba siriimu yeeyongedde mu budde buno bwa covid lwaki yeah. Kubanga concentration a lot of concentration oba essira libadde liteekeddwa nnyo ku covid 19 so ebintu ebirala nebikosebwa n'olwekyo nze ndowooza oba kafyu bandigiteereddewo ddala nti mukadde kano ak'olunaku olumu oba kawiiki kano akamu ate kaleke tuleka ng'ate sorry with soaring numbers ng'abantu bafa kuba tusinga kwetaaga abantu abalamu okay. Yes. Kale ensonga eyo katusooke tugikomyawo eya covid 19 afanda aginyonnyodde bulungi katulindirire task force covid 19 task force we never wadde entereeza we tugenda okutambulira mu biseera ebyennaku enkulu gye munaateeka mu nkola naye ng'ekyokwambala face mask bannayuganda tukiteekeko nnyo essira nga bwulidde afande bwagambye nti obaoliawo watandise n'okubeerawo amateeka agateekebwawo nti oba toyambadde face mask oyinza okuba nga ate oba ab'ebyokwerinda bayinza okubaako engeri gye bakutaataaganyaamu mu ntambula zo era kikulu nnyo okuba nga otambula nayo kati afande.